feel so better. No one can sting more than any onda. So when you watch your sabbat, never in your selector. It had Olio cham ko weba le kunyimira walcott weba le kuwagira kale iyo eliwa ya kute ya kazindalo kozi kala je sebo tata otyo nsaba mukobano nabo batuke wano we sigenda balumba selector mujja mudikida bamuko endikida yo jodikida mu yekuwesa sente Praise God that he made you. See nobody, nobody replace you. So tell me how you seen African queen, number one diva. Check it with the thing when I'm Sebo tata, what you? Enako zino government ya ganti munywere. Mwalime. Bemulima munywere. Namwe bamuko. Mutukoze bulungi. Musoke mugwati. Wembanga abazukuru bense eno. Mubawadde ebinyube sibe banywere. Era bamuko. Jagala mukole we muti munywere kuba manyina mwelera aga katonda bukuru to mutwala go mukole nakula byedda go mukole soka genda muko yongera we nywere zeddala taratibu tutafika Nasuga ya telo kumpa niliza waniliza atotyo Tata atewe wale kongela kuli nyere mungu akusasule kwa alamo yono nekakutwali Na gamba atatewe mwili wakela kuli nyere nasubuga Shira Nijaziru kaneba jaku kwa jikubange na kubeba chinge madilisa kwa orwo Nga nyingi ze chini mudira hao Kati kwa mao Ye mkulu Selekta ne telaba njina anze kalini mkubo na hey. Bajo na ansongere mugu haya gala Tuli kuchina ye hey. Amanye nsonga z'abaana abakwata omuzindaala watali ku lwa. Gw'omanye nsonga zaabwe. Abange mukubeko mu ngalo ez'amaanyi. Mwongeremu n'akalulu akakajanja. Asinze okuba akalulu ako mukama akw'omukisa ne gw'obanja akusasule. Bw'oba tolina gw'obanja muwole omugambe mpa. Ensonga z'abaana abo gw'ozimanyi. Baba. Otyo. Ensonga. Zimanyi na yesi bonna mulimu omu. Abange mwongere engalo ez'amaanyi. Mulimu omuntu omugwa otegeera bano bonna bamuwerekeddeko. Mukulu nkubuze ewa wano. Mukikubire mu ngalo omwana ze muntu w'abantu. Era nzuno. Bw'abanga amutuleetedde ng'ali omu n'awerekerwako ab'ebitiibwa bano. Nzuno taata. Tusanyusa okumulaba. Ti nasu mwagala gamba nasu. Mufirako gamba nasu agumendi mutati kubanga nange chienti mukumite owesikwa katika waise na baba kumire munga nukubanga ambate mize chigambo chimu yeso mkuru mtindi wanonzika kana wasenga mugambe nzize igwe kwa mango boy jarieri mchukubile munga labi mamba tuwe sungo kulaba kuruboyo Tusa message ya senga. Mewa. Kwayo. Mama senga ondaba wanonze wendi. Na ye wali ye rio musajja erinya lye ekiganda yali ejjeeko eri akiyimba. Kati si ye ye Kenneth. Bamuyita bigaba. Kati yetumye erinya lya kinyankole.
Mwanyi tata kuwala bila nti omuna nkola asimi. Ojio mula bila mkuzala abana. Akula ati. Abana abatuma amanya kuzira kumitendera. Hmm. Bazalomu wala nga abadamu agala nyo. Hmm. Amuita ben sima. Aha. Azalomu lezinga tamuagala. Amutumbali nyachi. Tinka simile. Ebisele lezinga. Abagenyi baffe banyumirwa nnyo emikolo okusinziira ku bwogezi bw'enjuyi zombi. Wabula omwogezi ateeka obukodyo mu mukolo obwo bwokka obukkirizibwa anyumisa. Ono alina bwe yaleeseemu ebirabo by'abasenga nassa abagenyi essanyu. Era bw'atyo oluvannyuma lwa senga okufuna ebirabo bye n'agenda azuula olulenzi gye lwekokomye anti abamuwerekeddeko babeera bangi nga twagala tuzuule omutuufu y'ani. Lulenzi lugogofu, American height, atenga alabike gonjebwa, mkwe tomolawa. Kwata komu ngalo za tatu uwiresi ngale zitabala binusu ezili niya kunyonji. Kati Kenneth yogele vigambo bino sebo tata sebo tata zizemo masogo zizemo masogo nobu uombefu uombefu ila siku isi za mu maso nga kusawa ukirize uombe muwarawu nende mkumu nansubuga shira kuru omutwalo kwa Qur'ani ya Katonda je wansa sebo tatu omutwalo gogo kati mute okumukwasi mukube ko mungalo buli aliwa. Oluvannyuma lw'okuzuula olulenzi mu bangi akadde kakuyingira mu nnyumba atazaalibwa mu butongole. Taata azaala omwana omuwala mu kiseera kino aba yasabadde omutwalo anti e Buganda gwe guwasa omwana omuwala. Ntate waffe ye yasaba ekitabo ekitukuvu mu bannaffe Abasiraamu era nga ye Qur'ani. Olumaze okugumukwasa n'agusiima n'akwata omwana omulenzi mu ngalo okwongera okumusiima. Olwo nno n'olwendo lw'amazzi ne balufuna era bakira ettonde balinywerakomo ekiraga nti Kenneth afuuse mwana mu luggya.